Kya Simon. Wanyi muganda wange. Ah, mu nsi muno omuntu okubeera obulungi olina kukola ki? Olina kukola okolere obulamu bwo. Lekera okusabiriza abantu. Mpulira. Abantu balina ebizibu. Lekera ogamba olwokuba tulina muganda waffe mugaga mu famire. Okitegedde n'oyo gw'olaba ng'omugaga naye alina ebizibu bye. Lwakuba tasobola bikugamba. Kankuweyo emboozi emu ey'omusajja mukulu amanyiddwa nga Kyagulanyi Ssentamu. The Excellence. Bobi Wine. Bobi Wine. Kankuwe emboozi eno otegeere eyo famire ya Bobi Wine, famire ya Kyagulanyi. Eyo famire endalamu. Mpulira teacher. Lwali lumu omuyimbi amanyiddwa nga Mickey Wine yagenda ne yeegomba poloti. Poloti we yagyegomba ne bamulamula ssente. Naye nga ssente z'ayinawo ayinawoko ekitundutundu. Tazirina zonna. Kye yakola okimanyi? N'agenda ewa mukulu we Bobi Wine. Anti munnange tulina sireebu awaka. Omunene. Ne ssente weeziri. Ng'agenda agamba mukulu we. N'akapooti ke nayagadde mbaaba, ne mba nyagadde omperekereko, onkwatemuuko tukamalirize. Kasasule. Bobi Wine teyali mukyamu. Yamugamba kapooti kali ludda wa. Mickey Wine ng'atwala Bobi Wine gye bagenda okusasula ka poloti. Bwe baatuukayo, nannyini kapooti n'abaniriza mu kitiibwa eky'enjawulo, anti kuliko pulinsipo. N'omunene kwali. Era n'omunannyini ttaka n'agamba nti kati wano akasente kakola ki? Kiwedde kayingidde. Naye kumanya omusajja Bobi Wine mugezi. Era nze mu njogera yange ngamba mu ggwanga lino eno Bobi Wine bamwegendereze mulalamu. Yali ategeera kuva ddala mu buto bwe. Wuliriza paati eno otegere Bobi Wine kuva mu buto bwe nti yali mugezi. Bobi Wine we yatuuka awalina nyini poloti yagamba muganda we leeta ssente z'olina. Muganda n'aggyayo ssente ng'akimanyi baba agenda kunywerako ka balance. Ssente Mickey Wine ze yalina Bobi Wine ze yakwala n'aziwa nannyini ttaka. Namugamba muziki kana akasente ke tulinawo naye tuweeyo ebbanga ttono nnyo tugenda kuba tuleeta ka balance. Ayinza kuba yasaba eno za wiiki ng'emu oba wiiki sezi baleete ka balance. Mickey Wine ne yennyamira nga badde amanyi muganda agenda kukola ki? Agenda sasula byonna byonna. Bwe bamala okuvaayo muzeeyi teyagaana ow'ettaka yamukkirizaamu nga nti nga Bobi Wine tasobola kubeera mu mbeera ya kulimba. Bwe bamala okuvaayo Bobi Wine n'agamba muto we anti munnange batuwadde ebbanga oliwulire. Oliwulidde naawe. Noonya ka balance k'omusajja. Teyamuwa yali n'ekikumi n'eki. Bambi. Mickey Wine yanoonya ssente. Buli kabaala k'omu Kampala yakakuba mu nga buli wonna bamuyitira. Anoonya nga n'omugamba nti okujja n'otuyimbira 5000 ng'azikola. Operation afune balance mpaka ebbanga lyagenda okuggwako nga Mickey Wine afunye balance. Era Bobi Wine n'amuwerekera ne bamalayo poloti eyo. Kyakuyiga ki kye tufunamu mu eyo famire. Singa Bobi Wine yakwata ssente enkalu n'awerayo Mickey Wine yandibadde amulemazizza. Kitegedde bulungi. Naye yayagala abeere musajja. Era Mickey Wine yatoba n'amalayo n'ekizimbe n'akizimba nga ssente azikoze nga Mickey Wine tekwedde kikumi kya Bobi Wine. Naye ng'amagezi ga Bobi Wine mukulu we. Kati mu nsi muno bw'obanga olina ekizibu lekera okulowooza mu muganda wo. Tobanga ggwe omusajja kye kigenda okufuula omusajja nkigadde.